ga crypto ne kabaka timo. Yes, zino ze coin 5 zengendo kuwa omwezi guno ezigenda okukolera sente 222. Esooka njagala ogoberere like nga subscribe nga sharing nga kuba ngenda kuwa coin 5 mu January next year 222 ezigenda okukolera sente nga zigula wakati wa $1 ku $5 zenkumi 3 ku mutwalo gumu. Yes, wagatte ku lugendo naawe tobeera mabega yekimiki tandika ojja wano ku web browser yo n'ogamba CoinMarketCap, typing am CoinMarketCap. Yes, CoinMarketCap bagenda kuleetera no website yokwolabira crypto yenna nomanya akoze atya atambudde atya okitegeera. Era osooka n'ojja n'okebera olaba bitcoin agudde ali mu mitwalo 48, mabega abaddeko mu mitwalo 7 yali ku namba 1, Ethereum namba 2, Binance Coin namba 3, Tether namba 4, Solana namba 5, Cardano namba 6, USD Coin namba 7, Ripple namba 8, gwetanawiza na $1 no. Ripple mulungi nnyo wakugula. Polkadot ali ku namba 9, Terra ali ku namba 10. So bino byonna bucoin bulungi wakugula. Kati katugenda kutandika coins zoyina okugula 4. In fact coin 5 zoyina okugula ezijja okukolera sente omwaka ogujja. Yeah, ezijja okukolera sente omwaka ogujja. Katandike ne namba 1. Namba 1 ye Mana Decentraland Mana eri ku $3.27. $3 sente ntono nnyo. Naye oziteekayo ozitaddeyo mu bungi otedde miliyoni yongeemu ba 2 oyina coins nga 10 ojja kulaba sente zojja okukola. Kale katulabe omwezi oguwedde ebadde ekola etya Mana omwezi oguwedde yayambuka netuukako ku $5. $5 ne cents 8. So si wabyawo $5. Essaawa zino egula $1 meka? Egula $3. Okitegeera? So kibeera very funny. Kati okira wano wansi osobola okulaba ku exchanges kwe ziri. Binance kweri, Coinbase kweri, KuCoin kweri, Huobi Global kweri. So si kizibu, confidence yayo era nayo giraba eri high. So ako ka coin kamu mwandikafunye. Okay, akokubiri waliwo gye bayita Sandbox. Sandbox number 2 eri ku $4.93. Olaba kati yagudde ne 1.8. Okay, so wabika tugende ku chart yayo tulabe. Chart yayo ekulaga wano emabega ebaddeko ku $5. That is week luno lunaku. Katugende ku mwezi. Mu mwezi gumu yalinnyako netuuka ku $8.4 cents. So $8.4 cents obwanno oli bulungi. Ge mazima ago. Singa erinnya bw'oteekako kakadde otamusiza kakaddeko. Nga yo tulina kyoyongeddemu. Katugende ku exchanges tulabe ku eri listed. Binance osobola ogigula, KuCoin, Huobi Global, FTX, era ne confidence nayo giraba eri eri high. $4 buli coin. Naye lujja kukyalumu nga coin zino ziri ku $10, ziri ku $5. Oliba weekwasa ki? Tugenda ku namba 3. Namba 3 waliwo gye bayita Engine Coin. Engine Coin iyo eri ku $2. $2.45. Okitegeera? $2.45 tusobola okulaba guno omwezi erinnyeko paka wa. Soke tulabe omwezi guno tuwedde erinnyeko paka wa. Yalinnya netuuka ku $1.71. Ekitegeeza oba otayimuzize sente zo singa eddamu n'erinnya netuukaawo. Naye ekyo kikoledde mu mwezi. So n'omwezi ogujja kisoboka. Katukire wansi tulabe ku exchanges kweri. Tulabe ku exchanges kweri. Eri ku Binance, Coinbase, Huobi Global, Crypto.com, KuCoin, so zonna osobola ozigula okwo kwennyini. So ne confidence ogiraba eri eri high ku zonna era nga bw'okiraba. So bambi bw'oba oyinamu kasente akatonotono ng'oyagala okugula joininga ojja ogule coin zino. Yes, jangu ogule coin zino ku sente ntono. Oteekeyo sente zo sirike ojja kukola akasente. Kale waliwo endala Mobox Coin. Mobox Coin eri ku $5. $5 era nazo si sente nnyingi. Naye njagala tulabe nti omwezi oguwedde erinnyeko paka wa. Ejja kusesa kuba omwezi oguwedde ebadde ku $15. Mukitegedde? Ebaddeko ku $15. Kati saa zino egula $5. Kitegeeza bweddirayo wano manyi sente z'oba okola
kale katulabe tulabe gundi kweri listed ku Binance Gate.io. Yes, confidence is high. Bana zino coin omuntu yena ino zifuna. Ate zino coin za games embawa endala zidi mu metaverse. Nga mumanyi Facebook yakyusa nedda mu metaverse. Kati nno sente ziddeeyo. Okay, tugenda ku coin endala. Cardano coin naye eri awo. Coin eno namba 5 Cardano eri ku dola emu. Sagala wekwasize 13,500 baze 14. Itegeza noba n'emitwalo 10 osobola ofuna coin bwe 10 n'osirika. Kale katulabe mu mwezi oguwedde ekoze etya. Omwezi oguwedde ebadde yagwa ali ku dola 2. Ezigudde bugu. Ebadde ku dola 2 kati eri ku dola 1.24 cents. Nenga ebadde ku dola 2. So tewali kyo wekwasa tosobola kukola sente mu crypto, tosobola kugula crypto, tosobola kutoyina sente zigula crypto. Katulabe exchanges kweri, Binance kweri, Coinbase kweri, Hubo Global kweri, Kucoin kweri, confidence eriki eri high mu zonna. So zezo coin zenjagala okubagamba omuntu zosobola okugula kuki, zosobola okugula eziriwo. Esitanagenda nnyo wale esitagulika. Lwaki nkugamba esitagulika? Manya esobola kati okugulika lwansonga emu. Bitcoin unagula emitwalo 48, Ethereum agula emitwalo 39, coin ejo emu. Binance agula $5, coin ejo emu. Okitegeera? Solana agula $169, roughly emitwalo nga 6 oba 7. Tezikyagulikako. Kati buno bucoin obugulikako bwe buno bwolina okugula essaawa zino n'obugula n'owummula n'osooka okkakkanamu maaso awo bugenda okukolera ssente nawe weewuunye. Polkadot ali ku $27 naye batono nnyo abasobola omuteekamu ssente. Avalanche wuno ali ku $81. So Polematic ali ku $2 kankulage kano ka $2 kankulage nga kabadde kakola omwezi oguwedde. Nkitegeera omwezi oguwedde njagala olabe nti bannange kisoboka. Kabadde ku $2.4 bwe tuddako mu myezi ng'esatu kagendera ddala paka ku $2.5. So si kabi. Bannange buno buntu bw'osobola okugula ku bbeeyi entono. Kale awo oba ka video kagadde likinga, subscribinga, tugende maaso tukikube. Following a channel nze nja ku updates ku crypto yekka. Tukole sente fena. Oba oyagala namba yange ya WhatsApp mweri mu description. Reaching out setting up account yo utandika okubeera ne crypto yo ne portfolio eriyo. Kale tunaddamu.